Sabiti jetuaka kuba mabega. Aba baka boludoru wabla government mulochiko le guango lukulu. Aba kulembiru wa mathia simpuga nsamba. Basala okuzidentula za parlamenti. Okutusanga baka banabwe. Okulima Hamed Sejirinya chikiri abantu baka wempe ya mambuka. Ne Alan Sewanya ne wamachi ndia westinga bafunye dembeli yabwe. Aba baka banelaba liba agala wachiri ya baka banova vunanibe mumbuga za mateka. Mongere tatu yobo la chitibwa chabwe. Ngachadidi la baka bombiridi. Okuyimbulu waka kaluka koti. Chokane badamo kwa atibabe bio kwelinda. Bwebali bafulume komele liye chigo. Bano basimbi wa mkoti ni bagulu wake misange miyaleje kusa kuto muntu. Ela failo zaba no kibavuna nibuwa katizirike misango msambu. Ngajo naje kusa kutemu nobu tuju. Oluvanyuma lo kutula kumeza nenju yezenja ulo ababaka bano. Bajiru dechobuta tulamontula za parlamenti elaka unge za kalelo. Ababaka abinja ulo balabi duwa konga batu demsete selezo. Because there was consensus on most of these bills. And there were no contentious, you know, issues. For example, the succession amendment bill seemed to generate consensus then and now. Ababaka nsonga endala yabaleetera okweka ndaga kwe kuvumirira engeri ababaka bannabwe gye bakwatibwamu nga baagala parliament eteeka akazito ku government wabeerewo enfuga egoberera amateeka saako n'okuwozesa bannabwe mu ngeri ey'obwenkanya. Kyokka wadde tewannaba obukakafu bwa nnyingi eno, abamu ku ababaka bategeeza nti singa ekikookolo kino kigenze mu maaso, government bingi bye yaliyisizzaawo mu ngeri eyakiyita mu luggya. Ela bategeeza nti bakomyo mu parliamenti lwambeera kutereera wabula ku lw'obulungi bw'obuweereza bwa parliamenti ejjudde. Essaawa eno baleeteddwa mu kkooti kye twali tusaba era ebisigadde tugenda kuba nga tubi following up naye nga ensonga eyatwekandaza enkeera baagikolako. So ffe twali twagamba nti gavumenti bw'eba ekutte Sejirinya ne Sewanyana bwe baba bazza emisango babatwale mu kkooti ezitegerekeka era bayisibwe mu ngeri yonna ng'eddembe lyabwe teririnnyiriddwa. Bano abantu okuba wa gapu ennene tomanyi biki bye bagenda kuyisaawo. Tuyinza okuba nga tuli mu katika msawe, tuli mu boycott, ne baleeta bubirubiru awo obutategereka bwonna ne bukola ki ne buyitawo. Otyo mu bufu obwo abaka ba parliament ab'oludda oluvuganya gavumenti.